okubanga abazungu bakubasimu hello we don't send your coffee, we want more of your coffee. Okitegeera otukoca ku leveyo jangu mu harvest mane mutwalogoka okuyingira bande sawa abantu bonna bagenze mu expo katikali kambikole omusajja ono seguya taliiwo katugumirawo netugendagenda ko mu Afrigo band omwami gwe bayita Ssewanyana omumanyi era Afrigo bakuba akayimba nga kagamba omwana w'ensenene Ssewanyana Rashid Musoke bonna batuse omuziki guuma kayimba ako oyina okubanga okamanyi nga wali fani wa Afrigo kakati Ssewanyana atuwamufunye twamukozeko interview abantu babala munnange omwami ono yakuba engoma mu Afrigo papapapa genda mulaba nga azikuba naye olugendo lwe naye luwanvu aluddewo yajja ky'okuyingira bafunyemu ki kintu akikwasaganya atya hakuba engoma with passion ngolaba ekintu bambi akyagala kasooka tugendeyo ate tukomewo kikyali ekyenkya Kubagaji nze bonyime mmere yo nengenda nengoma yange nalye mpesi okulya ojikuba ne bakuwa ejo nebampe mmere muzeyi koza amanya amatufu gwani naye kasoke dubeerawo tumpi tulinga abakuze ffenna toyinza kumayali manya gange guba buwali ruddawa inali njazoba naye rangu bulire omwana w'ensenene Ssewanyana omwana w'ensenene Ssewanyana era lwayimbwa mugwe nga gwe luyimba lwayimbwa Afrigo yali composing a deo mukungu abera London Afrigo batuse number 2 mwaka kyogo ndo zaite 9 oli muyimbi mukubi wabivuga ki byonna wali oyimbye kuliyimba mulamu gwa oluyimba mulamu namala mpite erinnya erya mulamu we naye mulamu mulamu wange mulamu namala mpite erinnya erya mulamu we n'owasimu musoko mugaye nti ebintu byakutedda akati ebintu byakutedda akati soko ndeke twawulire kyokola mu Afrigo ne percussion discussion nze ndi percussionist mu Afrigo ndi percussionist ate ne mu percussion gye nakola era ndi percussionist kati percussion kyeki kuba bino ebivuga byolaba nkuba kuba nsansi percussions discussion chichi ekwetwa ekigambo discussion bino ebivuga they discuss kati nze nsobola kuba mu percussion ekintu nga naye nkuwadde lupapula ng'engoma zoogera ebivuga byenkozesa byogera naye gwe ng'ofollowinga story gye nkuwadde ku lupapula n'otegeera kyenku awo ozaalibwawa nzaalibwa matale kaliisi zo bazadde bange bonna baafu amanya petero nkambwe sendawula ate ng'omulala ayitibwa benedicta nabisere n'otandika okusoma natandikira era eyo matale gye banzaala paka lwe natuuka ekituufu enavectuve nezijja mu kampala nenkola emirimu musinia 6 olwo ki ekikugyamu ebintu byali bingi mu biseera ebyo nga ne sente ate kati wazeyi tewakyayo sente tewali namala nsamumu ebiri ate bagamba sente zaali nyingi mu kadde ako naye nti kakati weba tulina okumwasirize ekikulu nasomera ekitovu music ono namutandikira mu masomero wansi mu primary nga nyimba mu kwaya buli somero lye nagendangamu nga ninya grade nagendako ekiteredde mu ba brothers ngeriyo gita nenkwata gita netukola kabandi nenkuba gita nenvayo ebukasa namayo ndoza tamu zalinga bi seminary wali osoma bafaaza nabu nalimbo agala bali babunja agaliza wali busobodde anti bwagaana gusa anti siriyo kati olwo bakugobera ki tebangoba atolese bwako navayo buvi tebangoba nze nkubulidde nagenda okuvayo okujja okuwummula muzeyi wange naŋŋamba twafunidde ekifo ekituufu neŋŋenda ekituufu otuuka e kampala otuukira wa ewa mukulu wange ani Paul Kalibala e kampala akuleese okole ki nkole emirimu mirimu ki anti anti kati nze nasookera mu Uganda school supply baali bagaba ebitabo stationary mwaka ki 1973 olwo ludda wa mu industry area ekizimbe bakiyita Milton Obote Foundation watandikira wa ebidongo mu Kampala natandikira mu Sheraton Kampala International Hotel
meaning I president. Ngo yimba otya olwo. Kampala International Hotel. Ngo kolera mu kyolo. Nga nkubira mu engoma. Okuyimba nga nyimba. Kubira amini. Aha nkubira abantu abazze mu hotel. Eyantwala yali mukoddemu wange naye yafa. Bamuyitanga Jamada Segiri. Bo wavaawo. Kati bwe tutuuka mu hotel, ngenze kusaba mulimu mulala mu hotel nga front office manager. Headmaster na ngamanyi tewajijeko aida ngenda kubira ndi business ndi kuinta Olugambo ndi bubi kali ogenza kusaba front officer nenga tete wabisoma ali oliyagala kolota na nali mbisomye nga oyisomera wa nze mwana kankubuli mu hotel mwalinga mu trainers kasema malu kuandika nga ba ngogenda nga ba training ngodanga okola kati nze headmaster ekitovu je nasomera walinga yo mwana mutabaniwe babajja okulaba abaana okutulaba parents day yandiba denga parents day twakuba ebidongo nandabira ddala nga nkuba ekidongo bwe natuuka eno mu ofiisi ye yayo gwajanubayo nze nga simumanyi bwe ntuuka eno okusaba ekyo naga nti gwe nakulaba okuba bidongo nagamba okole ki yambuka waggulu mu leopards layer ku Sheraton watuukayo natuukayo ne bampa omulimu nintandika okukola naye nga band leader tanjagala bulungi agamba ba general manager ayitiriza baganda mu hoteli mu band olonga band leader yani oyo yali munubi era ne general manager yali munubi naye bwe nagamba general manager ampa omulimu nti kino nakino nakino naŋŋa nti gwe kyoba okola time ya practice genda ku practice time ya mmere genda olye emmere time ya kuperforminga byonna ne mbikola kati ate walinga wa allowance gwe batuwa nga ate yeera mutwala kati ogenda tya mu Afrigo ne percussion wasooka ki ku byombi wasooka Afrigo kuba nava wano mu international hotel ng'ebyobufuzi biyitiridde obungi awo nensinkana mwami Matovu nanga obeeyo bisobaganye jangu tukoleni Matovu olumwaka kyogwo twasinkana before nga bajja mu hoteri naffe tugende Cape Town nga tuli ba mukwano kakati mu kinaana awo okulonda kuwedda awo ebintu bitabusetabusaawo abamu nga batumanyi nti tulinnya ba UPC kakati nemuddukamuawookudduka kati gaya mwami Moses Matovu naŋŋamba obeeyo bikyaganye jangu tukoleni wa mu Afrigo pale olongeri okubira wayo yeri wano ku slow boat Kampala road atolongezeyo buto kubato ayina ebyuma president byeri atuwadde amini naye nga babi routines birungi kibyofunye mu ngoma muzeyi bingi nnyonzo obulamu bwange bonna mbadde nkuba music bintu bingi nnyonzo okuva ku mukyala okutuuka ku bintu bye nnina era ne bundaba kati ngoma mukyala yani mukyala wange bamuyita Edis Nafuka Ssewanyana abeerawo wakiso sebu ewali amakago wakiso wa nasawa kubeera wano ekibuli kanalekeddewo abaana nibeera ewakiso bulemezi ate we waliki bulemezi naye waliyo makagange naye ng'omukyala y'omu ebikusanyusa muzeeyi mubizanyusa nabyo bingi naye ng'engoma yekyasinga mu nsi muno engoma eno ne bwe sirya mmere amazima nenkuba engoma nzikuta kati biki ebikunyiiza bingi omuli kikulu simanyi nnyo kunyiiga naye ate ekinyiiza kijja nange sitegedde kananyiize tonsemberera okakasa kwe bayita okunyiiga ndi mubi kunyiiga kikookyasinze okusanga mu kuyimba kuno oba mu mulimu gw'okola okusoomooza obuzibu obubeera mu kuyimba ye muntu okugamba nti jangu ojja onkolere n'ogenda n'omukolera naga nti olunamala nga tukuwa ssente mugenda okumalanga ye yadduse dda kye kintu ekyo kyamalanga munnya amaanyi nakati kikyanyiiza bwe naye lwakuba tetukyabikola okututwala omala tuzireka waka olina abaana bameka n'abaana nazaala mukaaga omunaafu nabataano bamyaka emeka baana bakulu omu ali London eyo wa myaka ana last born wa myaka emeka abazezi asatu kati gwoyina emeka emyaka gyange gyeja mukama wange cucu maguru nyondo abulako omwaka gumu kuweza nkaaga mu musanvu mawanga kigootambudde olw'engoma eno nasookera Denmark Sweden
London, US, States Zesibara, Zimbabwe, Mwafrika munatambudemu Zimbabwe, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, etc. Ogena mu ngoma. Ngoma. Bwatula. Eyo joku bigamba ki? Story. Tumuli achilala ngoma yechilese. Tukwa gaza virunji ni bando wana ati Afrigo band. Kuliko banafe bangambi ate kwe muli. Andrew Olimubende bangambi kuoli. Weba lokulaba. Ate mchala gabo gula na mwemuli vuyikwe bangambi kwe muli. Waliwo mami Nathani Mukwana. Nathani Mukwana, assistant production manager. Owa Rose Form bangambi kuoli. Ndabila Opendi Christopher. Na mwemungambi kuali oyo chemist. Naye ate aliyo mfactory ya Rose Form. Ne timu yonayo na yona ate mwemutu de ngamuli mkutulaba. Tukena kusele yonga tuwa lekela Zari. Zari ya Ghana, ibintu ya stress, mwagalo teka mwaba antu wabamu. Era ino mvuka kwa pipe ya na ye enaku zino. Aiti wajike chopa vanangi. Ateka tuwaba zebu to. Umchali aine miyakaji anamugumu. Aina vana. Olugambo mchenji. Sorry, tusonyo umu kwa kati akaisemu. Aine miyaka anamugumu. Inabanawe na ye golo zanti wawo zala o inate kubango ukadi wabu kadi echo ya chisangula wu ya gamba wali sanyu wagendo genda kacho mvuka mpia tuli Olugambo mbono ya ndi mwasa katubiride atuwa gaiza chisinga na yenga mnange aliku kamera mwita saka bawantongo ate mkisa alikuchuma mcontrol room producer Justine Nakagwa wabali kuchukuba neti mwina yona ate wetukula abala wanzilu seko bali kololo nange ngenda ate kubesi kuweka tako na yenga tugenda mtuchogireko tova utuchakula nevi nawe kolonga wetukanyugayo tukulinza mtuwa lugumu okuyingira weekend ya singa yenze na maladora wimbwa. Very good morning. Mwah.